brajang bamuita Odoi Latif. Odoi Latif fono yemwami abadde oba yemwami atunga ovlo nechambalo chona obo chagadde ngo yagala okukotungira ovlo Latif Odoi omwami ono bamukute simvuka mwami bamukute bamujje ku kampuni waakolera yamutwala kirutamanyi sawa zino nengo kusinzira ku libel sources bade banonya bagamba anti banonya ebyambalo b'ekibiina kya National Platform ngai mwategede bagenze ekamocha ne bamenya ne batwala buli kimu okuba nti bagezaako okuwamba bana Uganda bonna abagezaako okwebereramu Muganda Fono yoba sase kama kagama doi Latif agasanywa mu kitundu jokolera eche watuba mu town council ye Kasangati yena fe tusobodde okutuuka ko mu kifo kino ewo Luganda lwe aliko byatubulidde twabaddewo ng'abantu mukaaga ku musanvu naye nga kuliko n'abazosoma okutuuka ku yade mani ne batugamba tujje tugagalenge ne batutuuza awo bamaze otutuuza ne batandika osaakinga buli wamu ne bagamba babayo abalimu munda mugoni murums bafulumemu bamaze ne batutuuza fenna naye rasita yennyini naye ne bamugamba ajje atuule awo twamaze ndoza omukulu yaddaze nabo zoyina somye ku gundi ku uniform ye kwa wadekerinya yade mugisha najja naita rasta kati ne kujjayo n'abalala waliwo n'abalala abazze naye nga kuliko abali muleeya ngoma yambadde onannyonnyola nti abakuumaddembe bano batina okukozesa eryanyi era waliwo bye batutte nambuuza lwaki ontunuulira natandika reactinga yamaze nakivaako batugamba tuveewo twali tutudde ne batutuuzaawo nga waliwo stairs ezo batugamba tutuule omu fenna munda batandika reactinga ne batugamba singa tebazina bakomanda kyandibadde waasi kitegeera banditwisizaamu egyo emiwaatwa natandika obuuza omwani yabaddewo omuntu nga bamugamba simaa babatwale gye batunda enjaga ebiwa ebityo ne batandika omubuuza ebibenja batutte ebyalaani waliwo ne packages ezimu ze bali bateeka mu binsawo ndowooza n'engoye ze bagambye ze baadde baza okugira naye ne babitwaliramu ekimweraliikiriza nti awaka yasigaddewo yekka abasajja bayinza okujja engeri gye bagambye tugira tukozesa ebyambalo bya poliisi oba ne batugamba n'otugamba tulabika tulina n'emmundu bayinza okujja ne batega emmundu ne bakomawo ne bagamba mbu basanzewo n'emmundu Patrick Onyango omwogezi wa poliisi mu kampani emiriraano atubulidde ku byekuusa n'okubeera n'ebyambalo by'amagye okuva e Kasangati ewa Latif e Kamwokya ne Makindye ez'amagye oba Army Green Uniform twazudde overall ey'amagye twazudde engoye z'amadowadowa za uniform za madoadoa biri twazudde ebyalaani ey'amasanyalaze mukulu Patrick Onyango omwogezi wa poliisi mwazudde engoye ez'amadoadoa ne muzula n'ebyalaani ne ovulolo engoye z'amadoadoa z'amagye oba ovulolo z'amagye oba n'ebyalaani kati omutuuse okutandika n'okutya omuntu ayina just ekyalaani ekyasinga oba ekyalaani ekyamasannyalaze omusajja ayina ekyalaani alina empiso ne wuzi ne mujja mumukwata kutya nabaki okubatuusiza okuba nti mukwata abantu abambala ovulo emyufu ovulo enzirugavu ne mulumba n'omusajja Madoi Latif ng'ayina ekyalaani empiso neki ne wuzi ne matiriyo w'engoye ne mugamba nti mukutte ebyambalo by'amagye kati mukulu kati bino bano tubagambe tutya abo tubagambe butya bano bantu bammwe tubayambe tutya bano abo tubayambe tutya kati okutte Latif Modoi owekyalaani n'empiso ne wuzi
ono uno musuza ali ku wene moto mundu chikachi ndi za American type of gun then Alexander Kalisikonova na musanvu ono mulesa atambula tugenda mpola Ragadi DJ Michael omulesa atambula tugenda mpola ono mutabani wamwe mumulesa ina atambula tugenda mpola mumulesa atambula ina uyu mutabani wamwe nono uno mumulesa atambula ina mumulesa atambula ina nono mumulesa atambula ina ni mugwanga lya Canada naye nga yabyambala bilina abyambala tugenda mpola era n'oyo yoyo yennyini musuuza mumulesa atambula ayinaayina kati mumuzze kukwata omuntu ayayina ekyalaani ayambadde ovalolo gwemukwata kubanga mumanyi nti muswala essaawa zino okuba nti muswala mubintu by'ekisiru ne mutuuka okgenda mu nju y'omubaka ne mutandika okukolayo ebintu bya mbyone bakundi muswaleeko eggwanga liswala biri nti mukola bya kisiru tusobola genda maka ga muntu nga tulina search warrant n'oyingira otandika okupulesinga ladies and gentlemen Museveni ne banne okuva mu nsiko video tennaba wantu kyali mu kiggwarage balina omuze ogw'okugenda nga buli muntu gwe bayita nti bamweraliikirira ne basimba emmundu oba ne basima emmundu mu lugya lwe bazipulantingamu ne bayingira mu mayumba g'abantu nga tebalimu ne bateekamu amasasi bwe bisusonkole oba okusinziira mu bumooli ne bayuwayo amasasi ago ate olumu okubiteekayo wayitawo essaawa ntono nnyo nga bajja okukebera kumbe baba manyi kye bakozeeyo kati kano ka video mwakalabe nga bayingidde maka ga Honorable Nyeko Derrick ekivunaanya Nyeko Derrick si kwe kuba nti naye abadde ambala ovula emyufu Nyeko Derrick bamunoonya okuba nti exposinga lwe bawamba president ku kisaawe entebe yaba exposinga tebamusonyiwanga Honorable Nyeko Derrick kankubuli tebakusonyiwanga kye wabakola ku kisaawe oba exposinga tebakusonyiwanga mwabatalabe ka video kakano nga bagenze maka ga Nyeko Derrick tugenda kalwako kati ebintu ebyekikula ngekyo biswaze gwanga ne security organs kitegeza tebuli professional kintu kyemukola ate mukola ebintu byekisiru first and foremost mwagenze ku kiku a training wing ya national platform ekamocha ne mumenya force flag ate mwina search warrant ne moja we mwajeyo ne remember mwazenga mwina mission which mission yabalimi okufuna kasoke mbaga mbele Museveni kuno kwali mo digital era jetulimu Museveni tulowoza ekinakula kigenda kuva mugundi kiri waranyo kiri kumpi nnyo ate gwe tulowoza nti nupu nsiru nnyo kutoka ku the extent nga mu China mentality egama nti nupu esobola ogule mu mundu neziteeke kamucha kuba neziteeke wacha agula nnyo
ne mudo zinzo kuwa Museveni zinza na kubanga ziri ku state house Entebbe nga ziri ku state house Nakasero gwe nga tomanyi ngolozo zinonyeza wachabula nyobe wandi wa MPN na no emundo zina kuwamba zikumpi nawe bamba bagenda kujisako mundu ziri kumpi nawe tozinonyeza wala don't waste your time eze mundu ze mwagira gwe nyine Museveni wagenda no simbe mungu makago mugenzi ruumu bendi duumu gugwati soluvanyo ngamba mini ya musinga tuogwa muta yes tulije insi mentioned message yimukoze senga de kati goroza mwe mundu zigena kubira cha chabuna nyagula aziyagaza cha chabuna yana kudogule mundu ngaza gazaji kati tuvudde wao njalo tandike video ngana obudde pochali kati kavudde kwanjula katandise sasa nya video tugenda kasubeti wasanya kwa Charles Peter Mayigasa wa Gamurengeja atuse. Ndowoza bana Uganda mwena kwebale kukola mulimu gwa kubanja saba saja kabaka ila mugende maso. Tutandisa cha video ya leo. Tutandisa kwa tuti. Ngenda kusabuli Muganda yenna omunyolo mutolo yenna na omuchiga yenna mulimu na Uganda ya gara Uganda. Mga wazimba na ugula proti Muganda. Ebisele bisinga omusiru jaroleza ntifena je tugenda ogenda mbushiro feje tutisije tugenda walwe nkodomali ezirowoza ntife tujogende mengo tuwambi maiga tumujiyo oba tumukube kutaka no ensibwe ekyuka n'abantu bakyusa strategies gwabaloza tugenda sindika mbaba ngende mengo bakole fujo bakubo no tetukya babantu tuli mu information technology tuli mu dotcom era tukoze sa information ku exposing nga bwe tuhagara kati abalina mentality egamba mu tugera kuno nyama yiga mu rubiri mengo tugera oba mu tugera tocho no a system oli bwete ngenda kusaba kuli muna Uganda inari mu diaspora kasitoba ngulu wa wa boda ya Uganda ne muna Uganda asoboka asola ina njaga lo nkwatite olupapula ne kalamu ompandikireke baluwa ngojiweleza ewa senita wo gwali mu America obo oli Canada ojiweleze wa senita wo njagala omwana wa wandike mutabani wo muwala nawo wandike nawo sigala kuwandikire baluwa nga mu complaining kuzwa kwa sabasajja kabaka njagala bali mu Europe oba mu ino omwana obo ino muzukuru obo ina gwe muwandika baluwa nga mugaweleza ba area MPs ba mwe Family ne mevama baluwa tan. Twagala ogenda okuziba kuna ku lwemande nga buli muna Uganda mu nsi yonna gyali MP mu nsi mwoli afunye baluwa eraga nti kabaka wa Buganda yawambibwa. Period. Mugenda twala baluwa zino mugenda ziweleza eri ba senita bamwe ba MP bali mbitundu byamwe mugenda ziweleza ku consulate neko embassy zona okwetolensi yona ekitu kita expose wa exposure please fere tugenda ku singa amani gali ge gali ya singe embazi yewata oba singa tractor yewata gwaino mtu ankoloza ati abaganda bagenda gende mengo na majambi yesime bano nyima iga no ebintu byachuka Gwa mtu ye na jori munda Uganda nga gote sobra genda kwe karakasa. Nyambo mpandi kire barua. Mwolimi wensi mwoli. Ojweleze. Njagala MP wo oba senita wo agendo kucha kumachanga muofisi ye wa ile barua. Oluwe barua yukumi yevi. Bibi. Vyo naibu uzo mtu wo mo. His Majesty the Kabaka of Uganda is missing. And we suspect that dictator Yoweri Museveni and his counterpart Charles Peter Mayiga are the man people who kidnapped the king. Oh, and the cabal was the area MPU. Njana tugendo tuka kumacha kumande. Ngabuli MP monsizuori, senator, emba, sezo, nazibu, debaruwa, ezira ganti kabaka ya wadwa. Period. Butu vaho. Genda kumotimba gano ga Twitter. Genda kumutimbaga nko buli embassy yensi mwoli eina ku Twitter. Namwali Uganda ku Twitter jikwezili. Muandike baluwa. Ebalo na wadi kabigamba bili mwosabubi ya bagamba chikumi. Ewe jakumalo kutegela.
omuntu kiki kyetwetaaga okukola. Mugende buli woli Namibia erawo embassy balina consulate. Ku Twitter Namibia Prime Minister ayinako Twitter handle. President wa Namibia ayina Twitter. Parliament ya Namibia ayina Twitter. Migration ya Namibia ayina Twitter. Mwenyame mwagende ku Twitter za Namibia, za siyo na gwenebo kwa Twitter nga ya vigambo chikumi vyo kabimara. Nga mwe murugunya, mubanja, kabaka wa Buganda ya wambibwa. Atali wikako, piyo, di chimara, toreka na mwagungo, sime mwagenda kula. No, please. Nyenda basala. Gomo na Uganda alimu Amerika, ali Canada, ali Uingereza, ali European countries, alimu Asia, alimu Middle East. Mukole chintu chino. Okuandika chintu chikuru nyo. Okuandika chintu chikuru nyo. Nde botagenda kwe karakasa. Buli senta wa Amerika wanatuka muofisi inga ilamu barua chikuru. Ziri kusemu ishu. Omuntu yomu ya mwze. Weni njezi nava kubida. Weni yogo nava kubida. Buli mwagina gati. What the hell is going on here? Bagenda kwebuza chechi gena maso wano. Mwongereza mkule chetu chechi. Mbagia kwebuza ono ya nigo bagamba amisi inga. Kale maigane mwusebe. Mwoteka baka ngese tege denti mwamu wamba. Mwagia tunyo mizambu ya fude ala jembu wa mwe. Hei. Mwawe ne history baso kumu obutua. Ne history mbati mutere mu. Netuko social media mwukula omuno onya. Omufuna mpaka riba amuleta. As simple as that. Nebo tagenda kwe karakasa. Fagenda kwe karakasa mwagine mwe karakasa. Na ye chiba ito kuwandika. Na wandikila area MPO. Ne Kampala wali ye Kampala. Wandikila British Embassy, American Embassy, Brazilian Embassy, Canadian Embassy, European Union. Yonamu wandikile. Buli omu kwate. E baluwa nebo wandika yabigambo chikumi. E mara. Amanya gaba antwako kuteka mboga manyi. Ekifana cha sawa sanja kabaka mochirina. Nechiba atadeo mochirina. As a simple as. Tote gana. Ekifana cha maiga mochirina. Echa musefene mochirina. Echa sarakagire mochirina. Echa gundi. Echa chule mochirina. Echa joni katende mochirina. Mute buli chimo mocha addressing. Just. Buli MP. Muli insimu wali wanafune barua. Kumi kuchikumi. Kajia kubaka wedemu. Kaja kubaka wedemu. Mainzi ya koze samotwe. Asi koze samani. Miaka jingenzi kusichia koze samani. Koze samotwe. Jii. Sichia koze samani. Koze samotwe. Ekifana chama idamu china. Mochibu niya kumusijo na. Kuburi. Embele ya sawa sajia kabaka. Eyonge dokera likizaba na Uganda. Akazi toke bate kakumaiga. Buatio. Ya sawa. Walako kabaka mduwaliru. Eduwaliru le jamani. Kabaka mamujayo. Niwa mtuwala mduwaliru ni Namibia. Uruva nyumaru wakazi toba na Uganda kebali wa mtateko. Mbwe batyo. Bate ikateko kumutuwala mduwaliru le Kenya. Ajanja weko. Basukulu kumukomi ya oko. Eri abaganda. Baka kanimu kumitima. Auneva na haba mbalize. Wajia kuwa nsonga, luwache ya Baganda, bemu lugunya. Kuwanga wawa sosepa teka teka, atenga wawalaze kukawaka wamui. No Rachel, bali ready, okusoka, okumuleta ke Uganda, bali okeba mzeyo, baba gambe nti okulambwe, bwe yonge doku wawubi. Aunibaba msanya wu, baba zenga batu teka teka. Gatubanya ebera kuitambula. Na hewa na Uganda. Mustuke okufama wanga agenja ulo. Mugenda kwemba sezenja ulo. Musobolo kuluani ila ulambwa saba sajia kabaka. Kuwanga saba sajia kabaka. Tumuetaga. Esa wenu ya singo kutuetaga. Uloksobolo kumu ulambwe. Engeri jetu mubanjiamu. Yemlele doku antino kutuku uluwa liru. Achari kubwali. Ni wangu bate mbira tiye ya Gaza. Ni at least achari mudamu. Nure chutuangere muhamani. Mukumu banja. Na wakule mbeze. Mutuwega teko. Abe nono. Okubanja saba sajia kabaka. Fetu banja saba sajia kabaka.
atalabika. Gonja no chusa statement, ntibaani abanja Ssaabasajja Kabaka. Who are they? Netugamba okay. Netugatwa gara Ssaabasajja Kabaka. No gamba, atekati abantu bakifudde political and I will fight them politically. Atenga constitution ya Uganda, constitution ya Uganda tugamba nti cultural institutions that are not supposed to participate in politics. Kati gwana no chifula political. Fwe tuba tufuna che twagala, tuba tukufuna. Ate nova onogamba nti ate eriyo abalwanyisa Buganda teri alwanyisa Buganda no wabula ekiteesa alamo mu bizimbe n'engombe mu motoka in case there is a danger you just place an alarm tiba waliyo fire no placing a fire alarm buli muntu ali mu kizimbe n'afuluma ekitekesa engombe mu motoka in case there is any accident what to warn someone just to place engombe eyo Nara dugogendo kuna na akura chi na vavu. Katimu kuni jara kotegeza. Tuwa placing ngombe as simple as that. Butuwa tu placing ngombe. Guno sigara mkubo. Chitigeza tugenda kukona. Chitigeza tugenda kukona. Katitu kukona atoleka na toleka na mzei kaka na sara pleza. Ensongeriti. Tuwa kugandu olu mitu bibili. Echisoka. What war? Omwami gawaita. Ronald Muwenda Mutebi. Tata wa Crispian Junjuchu. Chuewa. Tata wa Semakokiro. Tata wa Sangari Ambogo. Tata wa Nasoro. Ba wa Sylvia Najinda Luswata. Oye sigwe tubanja. Tubanja Kabaka wa Buganda. The king of Buganda. Fabaganda go to banja. Bwajaku kamero no ganti tituina lukusaru banja Kabaka. Then you are wrong. There are two different things. Bali, tetuogira kutata wa junyu, tetuogira kubawa na jinda, kutata wa sangali ambu, kutuogira Kabaka wa Buganda. Fige to banja. Ila chofila kumutimbagano go neba kugamba anti. Tuagala Kabaka aluwa, tetuagala tata wachi, tetuagala tata wajunju. Tata wasanga liyambo, waaah, tetumuagala. Tetuna chitumuagaza. Ila chovuna na wawo watewe mwogeda ku. Wate mwogede ku, tetubitufako. Fenga Fabaganda, tubanja Kabaka wa Ronald Muwenda Mutebi the second. Mutabani wa Mutesa. Fugo tubanja, ojuli deja ureyo. Ate njagala kukujukiza. Wagambi enti Kabaka yali mugezi nnyo yalabira ona agamba enti abagala obuganda aliyo abefuna enti bagala obuganda mukulu njala kujukiza ebirwa byera biba Ssaabasajja Kabaka yagenda okukola ka video yako nga temunnamu wabutwa yali akirabye olw'ensonga gwe n'abebitiibwa abaali balwanyisa jebbi wa Businbi mu kaseera ako Abali balwanyisa muliika mweta bamukwokya amasiro nga gwe bakulembeddemu. Kwe kufumya akatambi ako tekafumya myaka ene emabega nedda ssebo. Kati gwe kokozesa. Kubanga omanyi nti Bannayuganda tebasobola kujjukira naye ez'omu ku Bannayuganda abajjukira. Ssaabasajja agenda okufumya akatambi ako nga tetunnayogerana ku nsonga za Buganda no ku social media. Ngera kujjukiza. Olidde mukulu. Ssaabasajja agenda okufulumya akatambi ako nga tetunnayogera na ku nsonga zaaki za Buganda njagadde okujjukiza otegere ensonga ezo bulungi nnyo akatambi kalimu kuwayogedde kaakano wano wammanga kaluwa njala kuyita mu bwangu kaakano wano kano kuwayogedde omuntu yenna bwe yeefuula okumanya ebifa ku Kabaka Okusinga nze katikkiro kamala byonna omwegenderezanga. Naye oli n'asinzire ewe ne yeefuula okumanya ebifa Kabaka okusinga nze katikkiro Kabaka ow'ebweru kamala byonna. Wulira kino oli ne yeefuula okumanya ebifa Kabaka okusinga omwana we gwe yeezaalira. Omwana owa Kabaka n'abugamba Ssaabasajja Kabaka antumye okubalama. Gwe n'otuwa wali nuwikopo nuyugira ebintu otu. Abakulu Ssaalongo Gamulengejja ekikulu kiri nti
fe bazukuru ba Buganda abalina ensibuko entufu mu Buganda ebiseera bisinga tutwala nnyo okukaluubirizibwa okwawula wakati w'ekitaka mbagga oba tutwala obuzibu okwawula oba kitwanguyira okwawula wakati w'eppeera n'entula era kati ffe nga ffe abamu Abaganda bamanyi tumanya nnyo omuntu ono nti yadde yatwefuutikamu n'essi waffe wa Kabano tutya enneeyisa endowooza enkola mu kulowooza n'obutalowooza tusobola okumanya omuntu omutuufu y'ani Omuganda ndamutyonjala kutegeeza Ssaalongo Mulenge gy'awasanya Charles Kamuli Peter Mayiga ensonga za Buganda ziringa za bufumbo zitya mubeera mu kisenge gye muttira omukago gwammwe omwami n'omukyala naye gye buggweera ng'omukago gwammwe ate abwebweru bagula banyo n'okusinga gwennyini gulaga ate bino bye byavuddemu ensonga za Buganda tezidda mabega zidda mu maaso kye ngenda okugamba